Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Akati ogambye nti waloose ng'ovuga emmotoka, emmotoka eya bbulaaka, emmotoka eya bbulaaka ng'otaddemu baganda bo awamu ne bannyoko, naye nga gye mugenda mugenda ku musawo. Wabula mwageze mu kkubo, ekkubo nga lya ttaka, kkubo lya kaseerezi, kkubo nga liseerera, ng'ate basimyemu n'emyala, n'engeri y'emyala mu kkubo mwe muyitira nga basimyemu n'emyala, naye mwatuuse ku musawo mwatuuseeyo, wabula omusawo temwamusanzeeyo. Mwamulinze oluusi va mu bubaka nga era temulabye. Amakulu g'obubaka buno njagala obuwulirize. Mutabani wange wuliriza obubaka buno. Ekisooka, ekimotoka eya bbulaaka eyo gy'obadde ovuga mmotoka ya Kabaka, eya bbulaaka eyo. Mu bubaka tetweraba, olaba jjajjaawo, muganda wo oba mwannyoko, ekitundu kya mizimu gy'ekika kyammwe. Ekyo ekitundu kya mizimu gy'ekika kyammwe. Kabaka yakwata lubaale wammwe, yakwata emizimu gina nnyini nsonga n'agisiba, n'agikwata gitambula naye. Jjajjaawo akidde mu nnyota eya Kabaka, yeggwe abadde avuga emmotoka eyo, kye kitundu kya Kabaka ekikwambadde. Jjajjaawo ky'alina yakikwata. Yeggwe obadde ovuga emmotoka eyo. Kyokka jjajjaawo yabadde avuga gwe olabye mu kitundu ekyo kuba omuntu mubaka teyeeraba. Jjajjaawo atera okuba yalina ennyingo gy'etambulizangamu ensonga ng'ejjuddemu obwakabaka. Yalina ennyingo ya Kabaka gy'etambulizangamu ensonga. Ensonga lwaki mu bubaka buno Kabaka amukozesa mu kuvuga mu kumwambala n'avuga emmotoka eyo gy'obadde ovuga, emmotoka ya Kabaka. Mubadde mugenda ku musawo. Ekkubo lye muyiseemu kkubo lya kaseerezi. Ebyo biseera bya mu maaso. Ekkubo lirina ekkubo kitundu kya nsi gy'oyitamu, obulamu bw'oyitamu ekkubo kye lyatula. Naye ekkubo ery'ettaka kitundu kya waka. Mpuliriza bulungi. Ekkubo ery'ettaka kiba kitundu kya waka. Tewali agenda waabwe n'ayita mu kkoolaasi. Era akyama akyama ku ttaka, akyama ewaabwe. Buli omu yenna kyeweekubula ettaka kitundu kya waka, kye kitundu ekyo eryaki kyatula. Naye akaseerezi kano bye biseera by'omu maaso, bye biseera by'oyitamu, byandiba nga bya mu maaso oba nga by'olimu, naye ng'obulamu bw'oyitamu tebuteekeddwa kuba nga bulungi. Olw'ensonga jjajjaawo Kabaka y'amulina, yandibadde akulambika oba okukukolera ebintu ebyo. Agezaako okukubira omweso akulagirire gy'alina okudda. Omusawo oli kye ki gwe musanze nga talinaayo na kubaayo? Kye ki? Lubaale asobola okukugamba okusoma ekintu, jjajjaawo n'assa obubaka n'akugamba nti eraayo endeku yange, ngulira effumu lyange, nteeraawo ekibbo oba nsimbire omuti. N'olwawo okusimba omuti ogwo oba endeku eyo ogiteekawo gye yakusaba ogiteeka. N'atuuka ekiseera n'akoowa okukulinda ojjaniriza n'avaawo. N'ogenda otwala endeku eyo nga yavaawo dda nga tolina mulindira bulindirizi. Tegedde? Olina kulindira mulindirire. Ekyo ekitundu ekyo weekiri. Kye kitundu ky'osanze omusawo nga taliiwo. Omusawo kye ki? Omusawo ye Kabaka ate era gye mulaze. Naye temumusanzeewo. Ye ggwe avuga emmotoka eno ate kyefuula ate era ye Kabaka ate era gye mulaze ate era musanze nga taliiwo. Temulinda Kabaka kubeekweka. Temulinda kubeegaana kubanga bujja kuba busungu. Bwe muba mulina obusobozi mutandike otambuza ensonga za Kabaka muggyeyo amaanyi ago agababanjibwa. Abantu b'obubuze bonna kitundu kya mizimu Kabaka gye yakwata. Ekitundu ekikyala n'ekitundu ekisajja. Ekyengeriza obwa Ssaalongo n'obwa Nnaalongo mu kika ky'ewammwe. Kitegedde? Ekitundu ekyo gyekiri. Kabaka ng'abanja mu kika asobola obbaawula n'abassaamu enjawukana ng'abooluganda. Era gwe mugamba nti abakazi baleeta obuzibu, nedda. Yali nteekateeka za Kabaka kusooka kubaawula musobole otutegeera. Kuba mwali mukyali kimu nga muddukira mu basawo. Mugende wa musawo gundi ne mukuba engoma, mugende wa musawo gundi ne musala embuzi, mugende ne muleeta enkoko. Ebyo yagala musooke mubiveeko. Temusobola kubikola ng'osigadde omu. Era Kabaka mu kitundu ky'obutonzi kino ayawula nnyo abantu kubanga Kabaka Lubaale mu kitundu kino eky'obutonzi abanja muntu tabanja kika. Osanga mu kika ky'ewammwe nga gwe Lubaale akubanja oli bubi odaaga naye nga banno bagula mmotoka mpya na bizimbe bikumeruka buli lunaku, amataka bagula bakyusa. Tegede ng'emmotoka avuga akyusa kubanga Kabaka Lubaale tabanja kika, abanja ggwe muntu. Otambuze ennyingo eyo ogiggyeyo ogyatule ekubanjibwa ozze obuyinza ku kika nga kitundu kyakubanja. Ensonga lwaki olabye ensonga lwaki olabye nti lwaki olabye nti basitamye yasamidde balina amasabo ebbanga ddene mubadde basamize naye era mulaba nga era waliwo okitegedde era olaba nga waliwo ekitali kituufu. Ne mufuba nnyo weetereze nga ggwe ssente zo zitereere zibeerewo. Ekitundutundu kino nno simanyi, naye ekitundutundu kino musooke mukiggyeyo nga Kabaka akyayagala, nga muzimu jjajjaawo akyali musanyufu, ng'akyasobola okuwuliriza. Obuyinza bwakukwasibwa naye olina okubukolerera. Tojja kusaanukula kidomola ky'amazzi nga tojja kukisaanikira. Ggyako ekisaanikira osobole okunywa amazzi agalimu. Weewaawo. Bweza nnyo bweza ddala.